n'ekirala ekisemberayo akatale ka vanira wano mu Uganda kaligiddewo nange tugambye wano tulina kutunda wabuli wa ggwanga kiraga lwazirizi wano mu Uganda tulina akatale ka vanira omusuubuzi atasobola kutwala kyatunzi kya vanira wabuli wa ggwanga tamulime. Omulimi si atwala vanira ebweru. Waliwo abantu abagula vanira ku balimi. Akatale weekali akaabo abagula ku balimi. Era mbabulidde nti abamu kubagula vanira na wano webali. Vanex temugula vanira. Mukulu soko jje wano otubulire. Wali tulina abagula vanira omulimi oba waliwo wakati awo abasooka kumugulako bo ne bamutwala ebweru. Nti abanywa kaawa bali bunaayira naye omulimi wa kaawa tateekwa kutwala kaawa bunaayira ye mwennyini. Waliwo abagula kaawa ku balimi ne bamusunsula ne bamutegeka ne bamutwala ebweru. Ne vanira bwatyo bwali. Era akatale weekali abagula webali. Waliwo oyo waliwo no sore wanji ekyenkyukakyuka mu mbeera y'obudde kankyogereko bwe nti eggulo nkimanyi nti tulina omwogezi wa gavumenti era kyemmanyi omwogezi wa gavumenti ajja kujja wano ababuulire bye twasesezaako eggulo mu kabineti. Naye kimu ku byo twabadde twogera ku mbalirira ey'ebyensimbi ey'omwaka 2025-26 ate ne twogera ne ku pulaani y'emyaka 5 NDP4. Mu byombi ebyo twatadde essira ku nkyukakyuka mu budde era ne tuteekamu omutemwa gw'essente ogujja okuyamba Omunnayuganda okulabika nti agenda mu maaso n'emirimu gye mu mbeera y'enkyukakyuka mu budde. Kitegeeza tumuyambe afune tekinologiya amusobozesa ogenda mu maaso n'obulimi, genda mu maaso n'obulunzi mu mbeera eno ey'enkyukakyuka mu budde. So mu budget twataddemu omutemwa munene. Jukira nti omanyi gavumenti etunula wala nnyo. Tuli wano naye eggulo twayisiza budget etandika mwezi ogw'omusanvu omwaka ogujja ogenda mu maaso. Naye essira twayitadde ku ekyo kyokola ki kyogamba. N'emyaka 5 egy'okuteekerateekera Uganda nakyo twakitaddemu nti kirina amaki emu. So Abannayuganda gavumenti eri mu kubateekerateekera okwanganga enkyukakyuka mu mbeera ey'obudde. Honorable Minister Ismail Nsubuga. Ekyo kimu. Ekyokubiri oyo y'Ensubuga atuuse leeti kubanga tukoze ekibalo ne tugamba nti ne ku Kanaana omulimi afuna amagoba. Ekibalo nkibawadde. Naye tulina essuubi nti ayinza n'okulinnya. Naye ne Kanaana oba ofuna amagoba era ekibalo sijja kiddamu. Ensonga eya okugamba nti okay tujja kuteeka
akatego ku kisaawe abamutwala ebweru tujja baziyiza okutwala ebweru vanira atanakula kati abuuza nti ate bamukozesa wano kati Nsubuga sooka omuwulire obeera nga gwe muguzi owa tonto oyinza kuba musiraamu. Oli musiraamu? Ekizambo gye mpadde si nnungi kubanga oli musiraamu, naye bukubeera mubisi Omuganda oyagala dekende mu mubisi. Okufuna dekende mu mubisi oteekwa okukozesa amabidde agakuze. Bw'okozesa amabidde amato tofuna dekende. Naye gwe Nsubuga n'osalawo nti nze nzija kukola omubisi mu mabidde agatakuze, era n'ogenda mu maaso n'okola omubisi n'ogutwala mu katale nga tegulina dekende, ani anaagunywa? Ng'ate omulala yakoze omubisi nga mu mabidde amakulu, ogwo gujja kudiba ne bwoba otundidde mu katale k'omubuula ak'Kamwokya ak'Olwokutaano. Omubisi ogugwo tegujja ku oli ajagamba mpaako jalibu agenda okulooza temuli dekende, n'agenda awalala ne bamuwa n'aloozaako n'agamba nfunirayo erita 5. Okitegedde kye ŋŋamba? Na wano eddekende y'omuvanira abantu gye bettanira. Vanira omuto tabeeramu ddekende. Bw'omukungula n'omutunda mu katale ka wano, era abantu tebajja kunywa yogati wo kubanga temuli ki ndowooza muntegedde. Naye yeyasoose okusaba. Okay, kisembayo tubatamye buli season tujja ne tulanja. Lwaki tubatewanya? Ensonga nayo njogeddeko ne ngamba nti kasokedde nga tutandikwa kaweefube ono okulangirira embeera egenze ekola ki erongooka, era eri mu katale eddekende ya vanira ava mu Uganda ekyasinze okubeera waggulu. Tuli ku level 4%. Abalala batakola kaweefube ono banywa nga balinga abanywa ebiguuni ekiringa ekitooke, n'otema ekitooke n'okikamula omubisi oguvaamu n'onywa. Ekitegera kye ŋŋamba. So tulina kinene kye tufunyeemu. Akatale ka vanira ava Uganda kalinye, kitegeeza abantu bamwettanira kubanga quality eriki eri waggulu. Lwekyo kye tukola ate twakizuula nti eno best practice mu nsi yonna, si wanooka. Abatafaayo kukikola kyova olaba mu vanira, mu katale ka vanira ak'ensi zonna tulina amaki, tulina amabiri. So kaweefube tulina kye tufunyeemu, twongedde omutindo waggulu. Abantu ebweru beesiga vanira waffe. Asembayo oyo Honorable Minister, enteekateeka zino zinangiridde ziri mu mirimu gyaffe ng'abakozi ba gavumenti. Tekyetaagisa nsako ya njawulo okukola emirimu gino. Emisaala n'ensako tusasula abalimisa n'abakuumaddembe, tetwetaaga kwongerako ssente endala. Ekitegeeza tewali budget eya kino. Bwe tudda ku nsonga gy'osoose
agambye nti enaku enkulu zino abantu tebajja kwebaka babulizeeko. Nedda kati nze mbakoola nti basibirizeeko eriiso limu mu nnaku enkulu. Liri eryokubiri libeere nga liraba ababbi ba vanira. Mwenna abantu abulijjo abakozi ba gavumenti temwebaka mu nnaku enkulu mu bikujjuko ne mulizaako. Eriiso erimu lisigale nga likola ki? Liraba. Kati ekyokubiri kibadde value addition. Mu Luganda bagamba batya nti sooka kwavula. Basooka kwavula. Todduka oluso lw'akaana leka tekadduka misinde. Kasooka ne katambulira ku lubuto ne kesika. Then nekayimirira tengerere. Then nekatandika okutambula ekigere kisooka. Kati naffe ekyo tulimu. Era mu nteekateeka za gavumenti zonna tutaddemu element eya value addition. NDP4 tutaddemu value addition nga kinene nnyo. Ne budget gye mbadde nyogerako tutaddemu element ya value addition. So mpola mpola tujja kukola ki? Kutuuka ku ekyo ekiruubirirwa President Museveni kyeyalangirira. Kati nno ono kyayogedde kantwala akakisa kano okubabuulira nti enkola eyo ey'okwongera omutindo bwe tunaaba nga tugigusizza tusuubira ng'egenda kukubyamu ebyenfuna bya Uganda emirundi 10. Wetwogerera ebyenfuna bya Uganda biyimiridde ku biliyoni za dola 5.3. Tusuubira nti omwaka ogujja tujja kubeera mu 5.9. Naye bwe tunaba nga tugusizza kaweefube ow'okwongera omutindo ku ebyo bye tulima tujja kubyamu emirundi 10. Kitegeeza tuyingire mu bugagga bwa biliyoni za dola 10,000 5. Amaaso ku lutimba. No, tetumaze. Naye Soko has come up with a strategy to multiply the economy of the country 10-folds. We have called this a qualitative leap. Qualitative leap by a single action of adding value to what Ugandans grow. By that single action, if we successfully implement this strategy, we have calculated and found that the economy of this country will be multiplied 10-folds from the current $53 billion to $500 billion. And you are asking me, when are we going to achieve this? And I've said, keep sight, keep following this. You are about to see a miracle. Actually, for the Ugandans, I'm only telling them that just give NRM and President Museveni another mandate, and we shall reach there. Thank you. Yeah, let's have a group photograph. Ku kitongole kya government ekirungamya
empulizaganya n'Abannayuganda okulangirira olunaku abalimi ba vanilla lwe bateekwa okutandikirako okungula vanilla mu siizoni eno. Gavumenti yasalawo mu mwaka 2019 nti buli season omuntu tasaanidde era takkirizibwa kukungula vanilla ebweru bw'ennaku gavumenti zeerangirira nti zisaanye okukungulwamu vanilla. Ensonga lwaki gavumenti yasalawo bwetyo eri nti eriyo abantu abali bagufudde omuze okubba vanilla nga taneetuuka ng'akyali muto, nga bamubba ne bamutunda. Ate ekyomukisa omubi bambi vanilla ataneetuuka tabeeramu kawoowo abaguzi ba vanilla ke banoonya mu vanilla akayitibwa vanillin. Kati ekyo nekyonoona akatale ka vanilla ava e Uganda. Eyo nsonga lwaki gavumenti yasalawo nti esooka kwekeneenya ennimiro zonna eza Uganda neeraba nti olunaku olw'okungula lunaatera okutuuka ne tulyoka tujja wano ne tulangirira olunaku olwo. So okulangirira kikendeeza obubbi bwa vanilla kyekisooka. Ekyokubiri kikendeeza okukungula vanilla atanakula bulungi, ekitegeeza ataliimu kawoowo abantu kebettanira abagula vanilla. Ekitegeeza okulangirira olunaku olutandikirwako okukungula vanilla kiyamba okutumbula omutindo gwa vanilla ava mu Uganda okugenda mu butale obwebweru. N'olw'ensonga eyo, oluvannyuma olw'abakugu okutalagga disitulikiti zonna 38 ezirima vanilla baatukoledde report ne batubuulira nti vanilla ajja kubeera nga atuuse okukungulwa okuva ng'ennaku 27 omwezi ogwa Desemba okutuuka ng'ennaku 27 omwezi ogwokusatu, okuva mu Desemba omwaka guno okumala emyezi 3 okutuuka ogwokusatu omwaka ogujja. Nga bwe kimanyiddwa, bw'omala okutundula vanilla atwala emyezi 9 n'alyoka ayengera. Kati bw'amala okwengera waliwo ebbanga lya myezi 3 kubanga abantu tebatundula lunaku lumu, tetufuwa wiiso. Tetugamba nti abalimi ba vanilla on your marks get set go ne batundula dakiika eyo. Nedda, abamu batundula leero, abalala batundula nkya, abalala luli. Kati ekyo kitwala kumpi emyezi 3. Ensonga lwaki tubawa emyezi 3 okungula. N'olw'ensonga eyo ntwala akakisa kano okulangirira ennaku 27 Desemba 2024 nga entandikwa ey'okungula vanilla mu siizoni eno, era nga vanilla ajja kungulwa paka ng'ennaku 27 omwezi ogwokusatu omwaka ogujja. Kati waliyo
omuntu ali yandaba oba mpuliriza nga vanilla we wano wenjogerera yayengedde dda ajja kumbuuza kati nzo wange mulekayo noneke paka 27 ffe abakugu tumanyi ebifo ebiri naddala ebyo ebirimu ebbugumu ery'amaanyi g'enjuba nga liyinjika okusinga ebifo ebirala. Mu bifo ebyo vanilla ayengera manguko okusingako ebifo ebirala. N'olw'ensonga eyo ebifo ebyo tubimanyi era tubitunuulidde nnyo, era obeera ng'oli mu bifo ebyo vanilla wo nga mwengevu wano wenanjirira wano temumuleka kwonooneka naye temukungula nga gavumenti taddeyo bwanampala mu kukungula okwo. N'olw'ensonga eyo mugende ewa owomulimisa owa disitulikiti mu disitulikiti eyo mumubuulire nti vanilla waffe ayengedde. Omulimisa ajja kujja ku nnimiro ayimirire awo bw'ati agambe nti kati kungula nga nkula, era olumala kukungula ajja kukubulya ekiddako n'ekiddako n'ekiddako. Gavumenti bwetyo bwekola, tomala gakola bintu nga bw'oyagala, watera okubeerawo amateeka. So n'olw'ensonga eyo nkoowoola bonna bekikwatako okutwala ensonga eno nga nkulu nnyo. Nsaba abakulira ebikwekweto eby'obulimi agriculture police okutunula n'eriiso nga George waleme kubeerawo muntu agaana okugoberera ekirangiriro kyenkoze. Mwebala okumpuliriza. Okay, tusooke tuddemu kimu olw'okwanguya. Kati abalimisa mu buli ggombolola tulinamu abalimisa kumpi 4 ku 5. Tulinamu abalimisa ab'ebyobulimi, tulinamu abasawo ab'ebisolo, tulinamu ab'ebyennyanja, tulinamu abo abalabirira ebiwuka ebirya oba ebiyiganya ebirime n'ebisolo, entomology. Abo si 4 naye bonna bakola nga ttiimu. Ekitegeeza tulina ba staff abamala paka ku grassroots. Ekyokubiri, gavumenti yayongeza emisaala gy'aba scientist abana science bafuna essente zimala, bafuna omusaala ogumala, ate tubawa n'ensako ebasobozesa okutambula okutuuka ku mulimi. Kino kyengambye temubasasula, gavumenti yamala dde okubasasula era ebasasula era ebawana n'entambula ebatuusa mu balimi. So abaana beeyo temusasula balimisa bano, era tulina abalimisa abamala. Ekyogamba nti bayinza okulya enguzi ne bakkiriza abantu abakungula vanilla omuto. Tulina akatego ku kisaawe, vanilla yenna ayita ku kisaawe, tujja kulaba oyo vanilla omuto. Kati gwe omusuubuzi ogulirira omulimisa akukkirize okukungula oba okugula vanilla atanatuuka, bw'onootuuka ku kisaawe tujja kuziyiza omutwala mu katale. Kati gwe onoomutunda wa? Ekitegeeza n'abasuubuzi kibakwatako, kubanga mujja kwesanga
nga vanira omuto abadibiridde mu ngalo. Kibuzo ekyokubiri. Engeri yankola ne baba TV ekisookera ddala awo nyininyini olowooza abalimi jjajja wange alijja namukaaka eri temuntu ataddeko kannatti okulaba nga waba wakutunda vanira we alina kusooka kwebuuza ate bulijjo naye ŋŋambye okuva kati okutuuka nga 27 naye oluggula oli wa ddembe. ekyokubiri honorable minister ekyukakyuka mu mbeera